this journey of life. Words of wisdom shape destinies. Mwabara abatanaba kufumbirwa n'abalenzi abatanaba kuwasa. Esaala bojja jendi eno gye nsaba bwe bayagala jangu batoyagala tojja toyagala tojja. Esaala egamba etya bwe mujjanga ne mukama webale kulaba wala bano omulenzi ono n'omuwala amini kulaba na bano omuwala ono n'omulenzi bwe kubanga kwe kwagala ko bano bafumbirigano ekibeere bwe kityo bwe sibanga sikwagala kubanga okwawukana mu linnya erya Yesu. Waluaga ndia nekwatide chenyanja changa tengo chisabira chiparuke. Nze mba nkwagalize chisingo obulungi. Kubanga nze na utuinzo obutamanya. Gwenzo ukulaba ugusajja kukulese na ndiguno haa. Lero kasokede mvuba bie nyanja chino na kwasiza chisava. Nenga baba gwolese gwarabana na hii. Agena kusuzo obulokole. Kati chenfan sabe sale nzito enkambwe. Nengamba mukama nkwebaza. Kulwa abantu bano omuwala ono n'omulenzi ono. Nze mbalabye era bambuulidde nga bwe beyagala ennyo era beerabye beesaana. Naye mukama nze nsaba bwe nti mu linnya erya Yesu. Bwe baba nga balina okubeera bonna ng'ono ebba w'ono n'ono emukyala w'ono. Kibeere bwe kitulabirewo kikiremeza. Ne bwe kiba nga si kyekyo nga tebalina okubeera bwamu mukama baawukanirewo mu linnya erya Yesu. Nambagamba kale. Tutandikirawo kutambuza olugendo naye ng'esaala yange weeryawo oyagala nyweze bunyweza ni mukama era babeere bonna bonna naye ng'ate omuntu gwe nkunywerezaako baaba lwe lugendo lw'okuva mu Yesu era naye bw'otyo bw'oba osaba omuvubuka kukwanye watuuka okufumbirwa oba oyina omuwala gw'olabye ng'omaze omugamba kuba omala omugamba ddayo omusano ngambe mukama omuwala namulabye. Nayo gedene nebo kibanga sikwa kwagala konti mukyala wange. Tebibeerawo nebo abanga yeye bikirizo okubeerawo era binyweze. Kati abamu muino okutya kubanga olaba byoyagala ebyenjawulo abirina katoganda habwe nasaba bwe ntyo ayinza okunzirukako. Era bw'oba osabye nga esaala emugobi kitegeeza teyali yeye. Kati esaala nzibu yakusabibwa abantu nga nze katoledde twatandika dda olugendo. Katoro mwengeni mukama baba siye wanga ateka ni mtuwe katochira wanga ateka baka fuyo. Ne wano muntandi kwa wano wekolera wano. Ngane baba kovude kotena chofirwa. Eno nga tutu useno katizibu cha kujisaba. Ebindu tosora kugema nga tuwa mara dokuruara. Esara chita fegambita. Ne wetu weri. Bioya gara bikorebe mwusi nga bikorebe mungu. Yesara. Inspired daily by Pastor Victor Francis Mutawe. Praise Jesus Star Ministries International. Get wisdom. Get understanding. Get inspired. I love you. Jesus loves us more.